Mkugala Crane Bank angabiri omwezo gwe 10/12/16. Chategele kanti banki eno yali yetaaga obuwumbi 15,000,000 okuddamu obulungi emirimu gyayo. Wabula banki enkulu oluvannyuma lw'okugyeddiza wakati w'omwezi ogwe 10/12/16 ne Januari wa 2017 yajuguliza DFCU yasasanya ensimbi obuwumbi 4,78,000. Kyokka bwe gwatuuka mu kugitunda, DFCU yajugula obuwumbi 2 ate nga za kusasula mu nkola ey'ekibanja mpola. Kati abaka kachuka parliament yakalondola ebitongole bya gavumenti bagala banki enkulu erage engeri ensimbi zino gye zasasanyizibwamu. What we like to satisfy ourselves though is at the tail end in Crane Bank was this money utilized in accordance with the purpose for which it had been remitted. So we need to understand how that money was spent. How, first of all, we've known how it was requisitioned. It was done by the statutory manager, but we know we need to get the accountability of that money. Kuba accountability jetulina elimu Bank of Uganda gamanti sente zino twaze sasa Crane Bank na ya accountability mu Crane Bank yote tujiraba kakatwagala aba Crane Bank obe yali addukanya emirimu ja Crane Bank kwe tuita statutory manager abenga alete mbalira eye sente ezo. Wiki wedi waliwo obujulizi banki enkulu bwe yaleta kubutaminga bulaga akaunti ezalina mabanja mu Crane Bank. Kyokka oluvannyuma lw'okuzekenneenya, ababalizi b'ebitabo bakizudde nga waliwo akaunti ezisoba mu 15 ezajingirirwa nga ziri duplicated. Oli agamba yafuna looni ku akaunti 256 ng'erimanyaga Abdu Katuntu, then omula n'agamba naye yafuna looni ku akaunti yennyini eyo ng'erimanyaga muntu mulala n'endala ng'erimanyaga muntu mulala naye nga akaunti emu. Ekitegeeza nti information eri mu bitabo oba information eri mu ndagaano teri accurate. Twagala tumanye zaali meka bazivaluate bakola evaluation nga zirimu sente meka ezoloni era bye batunda babitundani byavaamu sente meka kakati ebyo ezo embeera ne waliza sente bw'akakiiko Abdu Katuntu okuyimiriza akakiiko kutuusa ku lwokusatu kisobozesa abalizi b'ebitabo kwongera okwekenneenya n'okuzuula eyajingirira akawunti zino. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi.